kusinzira ku lifestyle nga bulijjo nze waswa Emmanuel nabagamba ffe tubeera okuba nga tuba tubatuusaako ebyetaagisa waliwo kale nze page yange nze waswa Emmanuel ginoonye ne ku Facebook account teraako message just in case waliwo muwala gwe ndabye wano simumanyi n'ebyo ebifaanyi bye mulabako nabagamba ffe ogwaffe is to inform adowoozi ikola kinene nnyo mu kukyusa obulamu bw'abantu ekyogera lino nnamoole ge tukola amaole agamu ge tukola tetugeza okukola amaole agali developumento agabayamba lasi ojja kusanga njogera ku byobufuzi nga njogera ku byaki because bye mwetaaga okuba nga mumanyi okitegeera omuwala oyo simumanyi naye ebifaanyi bimu ku byebyo ebikulifuka kasi agezaako bisalaasalabo bikuteerayo yayiseeko ne ku mukutu eri wa Calvin Calvin n'agamba nti amanyi omuwala oyo amuiboxinge aso connectinga n'omuwala oyo abamu vidiyo mwagirabye obedde amala amwebuuza vidiyo yabadde mungi nze kati kanjibanyonyola ekyanjibaddemu n'ebiku bifaanyi bijagenda mbira because tefunya vidiyo yesitazana muko omuwala oyo yabadde atudde ngawo omulaba atudde nga mukama we alaga ali ku buliri waggulu ku kitanda ne bakwata paadi mumanyi kitegeeza paadi sigambe empya paadi empya nga zi always zi wipes n'endala ezo ziba ebeerabika bulungi nga mpya muzimanyi ze mukozesa ezo zishibaholics n'endala ze mugula naye ntegeeza paadi emaze okukozesebwa abaana b'obuwala mumanyi kitegeeza paadi ng'emaze okukozesebwa ekyo kibeeramu olwenza okuzaya emanyi mapawadoziabira nze nkuze n'abaana b'obuwala nkulidde mbawala kati mbimanyi ebizibu byabwe kitegeera muba kitegeeza ngu muna maze okukozesa paadi gwe kenyini wote ogitunulako gwe nanyini paadi oba kitegeera omuwala ono mu vidiyo kye nalabyemu omukama we oba mukama we bamuyita ta simanyi naye ategeeza okuba nga masita we kuba yabadde muki muwala n'akwata paadi owulira n'agiteeka mu kabakkuli omuwala gye yabadde amaze okukola ki okukozesa oba yadde ya muwala oba yadde yanize naawe simanyi kati awo simanyi paadi yabadde yaani ku munna nalaba ekimu musajja yakutte paadi ng'abogera mu lulimi oluwalabu you can look for that video now inoweke bijje genda ku Facebook page ya Calvin Kayanja olabe kyekutegeeza n'akwata paadi n'agiteeka mu kabakkuli n'agimanyi teeka mu kabakkuli n'amuyiramu oba mazzi oba biki n'amugamba anywe Can you just imagine omuntu ogulira paadi n'agikutera mu kabakkuli n'akugamba ginywe oba kitegeera n'anywa amazzi agali mu paadi nga bwagatabula bajja n'amunywesa so kikola kyalabise nga kibi nnyo yena amanyi omuwala oyo noonya Calvin mu inboxing oba you can inbox me obwaka obulya tuka wa Calvin oba kitegeera ekwasinga mu mpisa munyoka otuka Calvin mu inboxing wane omuwala ali mu mbeera seriously olaba ne bamuliza paadi nga n'okumushutinga bamushutinga ku kamera kakati ebibeera off kamera biba bitya mumanyi kitegeeza omuntu okuliza paadi you know what it means paadi n'ebigibeera mu bibanyi oba kitegeera obulwadde kyobubeeraawo bannaye okwenjaza okubeeraawo oba kitegeera olaba gwe nnyini paadi omala ogikozesa n'otyo ogitunulako oba kitegeera kati simagini ng'otuddeawo omuntu bwakuliza paadi simanyi paadi oyo yabadde evuddewa simanyi paadi oyo yabadde yaani naye okusaba kwange kuli kujja kugenda ntera okukola stori zino ku baana abaana ab'obuwala olw'ensonga emu oba bbiri ba employers mwenna abatuwala abaana bani ebweru gavumenti ensonga yange just emu nze gye nsimbako essira abaana bano nabagamba property zaffe za gavumenti zaffe aba gavumenti at the same time property za ggwanga at the same time bano abaana bizinesi zammwe mwe abalina ebitongole ebituwala ki abaana ebweru ebitongole bino okuyimirira biri ebitongole nga 10 plus naye buli kitongole ekiyimirirawo kiyimiriddewo ku lw'abaana abaana tosobola kustandinga bizinesi ya labour exploitation nga tolina baana bakkiriza kukola naawe oba okitegeera gwe kampani yonna kampani muzimanyi mwe mutwala abaana bano ebweru mugaze okufuna negotiation power abaana bano bafune obwenkanya oba okitegeera omwana ono wano omugye Kampala ng'omufunyemu ssente bizinesi ye emiriyo ku lw'okubona omwana agenze ebweru okukola oba okitegeera tebayinza kuliisa mwana w'abandi paadi kali just imagine
Never mind your Maziga party. You know, people, this is very bad. Eh? But I want to be Baganda ba fe, ba sister ba fe, ba chala ba fe, ujitegira. Luwati ngamba fe, because we are Ugandans. Mutu ngamba ima kuse si gambo fe. Fe, fe Uganda, te wali Uganda ya mulala. Fe government, wali akubuza emu inachifoti mu government. Nizo kuwa sinachifoti mu government. But nze kuna government. Ujitegira. Ni wakubate government ya mwemi tendera. Timuliwa watu kule mbeda, na wakubilira. But we made the government. Passport ya ngamba, Paso Emmanuel, Uganda. Nisasura umusolo, nisasura bitim. That's why he say, we fail. If you're government, we're going to vote. Because we are the government. Obo liwa opposition, obo liwa wa, we secure the government. Kakati, abana bano, bwebali kera kumacha nebe chango ula damu genda bwe. Teri business ya kutuwa na bwe, teri company nemu zemuri ya zemu manje sara mentioning. Teri company genda kusiga na wakuru. Because, product jemutu unda bebana, Amana wanu mwani batemu wa tekele mbeya, nebaba kuwa tanga goldi. Nebaba kuwa tanga wambeja. Why? Because of one reason. Amana wanu, ye business. Nse ema siri business. Siri business ya muya ya company yetu, yetu exportation. Omuti ya nakilizo kulinye nyonyi, ye business. Bada amana wakuna mbiyumba, that is the business. Bada amana techobu kakacha mwe, ngoli kwa gama nizinsubula motoka. Chitegeza business yoyechi, imutoka. Mbubuza ema, business yoyechi, njia kukamba kamera ino jema njokililamu. Ino kamera yoyeko kutaka ni atika, numwa. Microphone jenjo kililamu kwefa, numwa. Watch TV here. Epitana biyo kwezamu studio yoyono nika, mfiwa. Ngasina makuloza kumutu ye na kuwani ya nikubali. Nino kumenga shimwa ndi kamera, tesula kutaka. Ebeda wakulu, kamera tegeza mazi, laptop tezifa. Watch TV here. Because, Edoozi na numerika, ye business jie kola. Watch it kira. Evide vina soka nyembira vida. Nenga kamera jie manje nyukiri dam, ehimi nide wakuru. Rapeo jie kusok funa maloozi, ehimi nide wakuru. Itali nkubamu, eri clear. Because wita bao, token na kunda wakwa nabira ku lifestyle. Watch it kira. Mwoto kamwenta mwile nukwa ngeri safe. Now, abana bano. Mwemba tuunda yo, muna sunyo chikoja chikambo chino. Because uchimaji, traditionally, banda wawalapu, ba slave traders. Slave trade ya koma oku, mwene mbe guno mutebi, ngeekomi ne modern way. Ne wangupatea ulangali ni mwaka sendi, ticha linga yebda. Echileta banda wano mkampuni za mwe, wavo kutuluma ususi. Guno mutebi kena tekela foundation, no musi njitukwe baza. Because singa tobatde guwe, nanyi ni kampuni, singono mwana, talinaru wenda, lugenda wele kufuna sendi, Chitegeza aji, it's a win-win situation. Echolo ya wangiyadero chingamba. Kilizo ya wangwenda wa mangule mina mgeni masu. Tonyigiriza nyo mtu kumuja kumula mwa. Kukoke na mnyigiriza hafiru na wakuzalibu hafiridwa. Hama na manupita teke ochigere. Mwemita teke o mgongo kwa mwe. Mwemita emi liyo kuluwa. Business ya mgenda mwa. ANC, zemteka mwa baba na Saudi, Oman, Jordan. Teri mwalabu. Aiza kukiza kone ya sede zibakulila. Chilinga kawono kuwata hausi kwa nomu jie masaka nomu lete kampana wangena mwe mituwa lukumi. Obe tano. Kari, luachi tofunye kubaganda. Onzo kwe sanga mbaganda utemeza kule mpole mga. Nofuno mwe masaka ajaku lileta na kuweleza akuyonje. Ndawe bali. Teri mwalabu ati waka nyangame tile morima. Teri mwalabu. Goba yuweba jari batono. Aizo kela kumachana akulila mwalabu mune kumusende bafuna. Ezo sende mnyo kumeganda nyeji, nyewa utuno, that's chicken change. Zibu na mnyo kwa sigara. Watch take it. Nyeolo kuwani zinafali kukulevo ya fia Uganda. Abana basi tukani wagenda. Na zikulelele mtolo chinano wa nkago wachi enda zibafuna. Zikula chinene nye mkuchuso ulamu. Ze senta abana zibapa nimba kuza poloji. Ze senta abana zibalite Uganda, netuzuga wako chalite. Ze senta abana zibaweza familia zawe, nizibira huo. Luwacha wana wano wabu na wano mula kutuko kunywa padi. Why would it like this? Mwa watu wane mutapatira ombeda. Nimula gugu na fundi. Bala kukua ngambua. What's the deal? Luwacha jino jino mi umpeo. Chiti just chimu.
Indi sente ze mufuna nyingi mba na abana. Wale namba lawo embera ndi bafuna. Kati mu balwani bihe. Mukanye ne government yezo. Mukanye ne ba master abatwala. Mufuna omusomo mugende musomesa abo walabu ndi omudugavu. Aba muntu omudugavu kwa mu Africa dabade mwavu. Abude ngageze kunonya kasente. Chaka sobra kolo omudugavu ye wade achi mukolere. Bwaba mwana budaswa kuyonja toyo omudugavu avude achi yonje. Amusasura obusente obwo. Bama nyinti mtu mtu kababanga ambuwa. Mkende kwele, sene ze marile eno. Musasule kwele midi ya zezo. Kubama nyi, agency za wazu, za warabu zile ministry, zichima nyinti mtu ya wakoze eno. Luha hachi timuko tagane government za warabu. Nemafu midile chikolo bilo choku iso vya wakoze vano. Because vana kira kumacha ni medimo kenda. Awarabu waje wakoze saa. No bache kumaiza wafiri duwa. Mbabanga bada sasura riadi, kwa tukamendo surukumi, ule riadi, okufuno mkozu mu Afrika. Chitia kumenda kisewe kumibili ya waku misatu kukufuno wewa wa mkole, ajia kuwa kula lusi. So, chako ze mubi nyoche nalabie. Amanyo mwono mwini boxinge Calvin. Oboso kusi nigira kwa hivyo kwa tako njiweza Calvin. You know. Ogwa fit, guwa kuogira. Na kuenlighteninga guanga. Na kuchutusa information jegena. Na manduku manya, what we need. Governmenti mwiteje mwono. These are people.